بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تبارا مسيزا بكاد بفابي بتيبوا era tusaba Allah tabaraka wa taala berenga akiriza mirimo gyaffe bakadde bange bandagidde mberenga nyanukula ebibuuzo bino nga bwe babimpadde biidhnillahi taala. nsaba Allah mpa obusobozi ekyo kyengenda okubyogerako kiberenga kikwatagana butereevu n'ekyali ekigendererwa ky'obusiraamu ku nsonga eyo biidhnillah. mukadde waffe yagambye ono nti Allah yagamba mu Qur'ani nti wa amma bini'imati rabbika fahaddithu. Allah yali agamba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti n'ekyengera kya Allah kyogereko. kakati agamba munnaffe oyo nti akola atya okwogera ku kyengera ne mutayingiramu kwewaana. Naam, abamanyi batugamba nti fatahaddathu nti okwogera ku kyengera wa hadha yashmalu ni'ami ad-dunyawiya wa ad-diniya, nti okwogera ku kyengera muyingiramu ekyengera eky'eddiini y'obusiraamu n'ebyengera omuntu byafuna ku dunya. ayi athnu ala Allahi biha, beeranga bw'oba oyogera ku kyengera owaana Allah mu ngeri ki? nti ogamba nti nebaza Allah tabaraka wa taala eyampa ekyengera gundi. bannange nze gwe mulaba sayina kintu gundi, Allah kintu gundi kiyampa. wa khassisuha bizikiri, era ekyengera ekyo obeerenga okyawula mu kukyogera kamakulu. bwe kibanga Allah yakuwa mwana gamba nti Allah munange yanyamba nampa omwana, oba Allah yakuwa akamotoka munange Allah yanyamba nampa akamotoka, oba Allah yakuyamba nakulungamiza ku busiraamu wayiga okusoma Qur'ani, Allah yanjigiriza okusoma Qur'ani. wa khassisuha bizikiri, ekyengera ekyo kyawule mu kukyogerako naye ng'okiza eri Allah tabaraka wa taala. in kana hunaka maslaha, bwe kibanga mu kukyogerako mulimu obulungi. wa illa fahaddithu bi ni'amillahi ala al-itlaqi, ekitali ekyo ebyengera bya Allah byonna insha Allah bizingire wamu, ebyengera eby'eddiini n'ebyedduniya. fa inna tahadduthu bi ni'matillahi da'i li shukriha, olw'ensonga nti okwogera ku kyengera kya Allah buli lw'okyogerako ng'omanyi nti Allah yakikuwa n'obeera ng'owaana Allah mukuwa ekyengera ekyo kikuviirako okwebaza Allah tabaraka wa ta'ala. era mujibu li tahbibi al-qulubi majibulatu ala mahabbati al-muhsin, kibeera nga kiviirako okwagazisa omutima n'okuguwaliriza okubeera nga gwagala nnyo oyo yakulongooseza okuwa ekyengera ye Allah tabaraka wa taala. kale munnange nti kyebayita okwogera ku kyengera ne mutayingira ne mbeera nga temuyingiddemu kwewaana, omwo mwe mubeera okubeera nga ekyengera ekyo buli lw'okyogerako okisanada wa Allah, okizza wa Allah nti yakikuwa, nebaza Allah yampa ekintu gundi nali sikiina. eyo embeera eyo insha Allah taala yeyogererwa ku kyengera nekibeera nga tekiyingiddemu kwewaana. wallahu a'lam. mukadde waffe abuuza nti nayogera ku kigambo ky'omuzaana. muzaana wasibwa ati omuzaana gwe tuwasa ayina kubeera musiraamu oba tuwasa buwasa? mukadde wange baulama batugamba nti la yajuzu lilhurri almuslimi nikahu ama, tekikkirizibwa ku mwana waabo omusiraamu kuwasa muzaana illa bi arba'ati shuruti, okujjako nga waliwo obukwakulizo buna. akakwakulizo akasooka imanuhunna, omukyalo oyo omuwala ateekwa okubanga mukkiriza. akokubiri waliffa, ateekwa okubanga alimu obuntu bulamu si muyaaye. akokusatu adamu istitaati tawli lhurra, okubeera ng'omuntu talina busobozi wasa mwana waabwe. n'akokusatu alkhawfu alwuqu'i bizina, n'omuntu okutya okugwa mu bwononefu mu bwenzi. kati mu mbeera efaanana bwetu fa idha tammat hadhihi shuruti jaza lahu nikahuhunna, obukwakulizo obwo bonna kasita bujjula mu mbeera eyo omuntu aba akkirizibwa okuwasa omuzaana. nekibeera nga kyetwagaddemu nti sebo omukyalo yalina kumala kusiramuka so towasa mukafiri. Naam, era omukyala abuuza nti omwami mukadde waffe abuuza nti omukyala akkirizibwa okukozesa emmumbwa nga ali lubuto. Esebo mukadde wange, amateeka g'obusiraamu omuntu yenna bw'afuna embeera eyo nga yeetaagisa okukozesa eddagala, obusiraamu bumukkiriza okukozesa eddagala. tewali ddagala we liyingirira mu kukyusa mu kugera kwa Allah tabaraka wa ta'ala, omuntu okutuukako ekyo Allah kyaba yamuwandiikako. wabula twalagirwa mu mateeka g'obusiraamu okukozesa eddagala nga bwe kyajja mu bigambo by'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. kale n'omukyala bw'abeera ng'afunye olubuto oba obulwadde obulala nga bwetaagisa ddagala, ebbanga likimala ng'eddagala teririiko kakwakulizo konna, tekuliiko shiriki yenna, amateeka g'obusiraamu sebo gamukkiriza okukozesa eddagala, tewali mutawaana gonna. wallahu a'lam.
omukulu ono era bamuyita Abdul Nafi'i asinziira eyo Dubai abuuziza nti senga omuntu abadde awangalira Korea wabula ng'okusaala ejjuma munange kuzibu kati bw'aba tasadde omuntu eyo ejjuma afuna omusango. Naam, omubaka Muhammad yagamba alayhi salatu wasalam aljumaatu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'atin illa arba'a, nti ejjuma yabwatteeka ku buli musiraamu yenna okugisaalira mu jamaa okuggyako abantu ba mirundi eno. Omuntu asooka abdun mamlukun, omuddu afugibwa, au imra'atun oba omukyala, au sabiyun oba omwana omuto, au maridun oba omuntu nga mulwadde. Ne bagamba nti almusafir wabula omuntu omutambuze idha kana nazilan waqtu iqamatiha, bwatuuka mu kitundu mu kiseera ky'okuyimirizaawo ejjuma kyennyini. Fa mathalan omuntu atuuse mu kitundu ng'essola bagiyimirizaawo essaawa 6 n'ekitundu, kati essaawa ezo zennyini watuukidde 6 na 35, fa inna akthara ahli al-ilmi, abasinga obungi mbawalimu bagamba yarawuna annahu la juma'ata alayhi, bagamba nti ne bwatasaala tewali mutawaana olw'ensonga nti omubaka Muhammad kana yusafiru fala yusalli al-juma'ata fi safarihi, nabbi yatambulanga n'atasaala jjuma. Kati omuntu oyo bw'abeera ng'ali ku safaari ng'atambudde butambuzi agenze Korea kumalayo kabanga katono insha Allahu ta'ala, ne bw'abeera nga tasadde jjuma si mutawaana, wabula bw'abeera ng'agenze ku contract, tugeze contract eri mu mwaka myaka 2 ng'ekitundu mwali mulimu omuzikiti, oyo abeera tavaako jjuma, alagirwa ssebo genda okusaala ejjuma. Wallahu a'lamu. Mukadde wa fone era agamba nti waliwo musajja ali awo, musajja ali awo mukatuliki, musajja mukafiri nnyo, okumanya mukafiri avuma ne Allah tabaraka wa taala tamukkiririzaamu, ye bw'abeera asaba Katonda w'e Nazaresi. Kakati ate omuntu afaanana bw'atyo ssebo lwaki ate Katonda amuwa, asaba Katonda w'e Nazaresi n'afuna. Munnange nkusaba ojjukire eddwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam bwe yali asaba Allah tabaraka wa taala ine eddwa gye yamusaba. Edduwa eri mu suratu al-Baqara yagamba nti warzuqu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir, yasaba Allah okutebenkeza ekibuga Makka. N'amugamba nti warzuqu min athamarati, era obeerenga abantu b'omu Makka obagabira mu byengera ebibala, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, abo abakkiriza Allah n'olunaku lw'enkomerero. Amakulu bokka bw'oboowa abakukkiriza bokka. Allah n'amugamba nti waman kafara, n'oyo yenna anampakanya, fa umati'uhu qalilan, nja kumuwaayo katono, thumma abtarruhu ila adhabi an-nar, n'oluvannyuma mukwate mu ky'omuliro. Kakati ombaka yagamba nti idha ra'aita Allah ya'ti 'abdan min ad-dunya ala ma'asihi, olabanga Allah ng'awadde omuddu mu dunya naye ng'ali ku bujeemu, tolowoozanga nti eriziki eyo Allah gy'amuwadde agimuwadde lwakuba nti amwagala. Nabbi yagamba nti innama huwa al-istidraj, okukubera kumutwaliriza. N'amateeka mangi mu Qur'an agalaga nti okufuna kw'omukafiri takufuna lwakuba asabye Allah n'amwanukula, wabula afuna olw'okuba nti ndagaano nti Allah yeeyama nti ajja kuwa amuwakanya n'atamuwakanya ku nsi kuno, nga bwe kyajja mu Qur'an ekitiibwa n'ebigambo bya Nabbi Muhammad. Kati ssebo ekigambo kino Allah kyaga nti waman kafara, n'oyo yenna anaawakanya. Allah teyahaddada, teyateekawo ekipimo kya bukafiri bwina kwenkanawa. Buli kika kya bukafiri kyonna omuntu bwana ebbanga ly'anamala nga mukafiri naye nga muntu, Allah agamba fa umatti'uhu qalila, nja kumuwa abeere ng'ali anywa ayambale naki. Kati ssebo omuntu oyo Allah amugabirira lwakuba nti ndagaano Allah gye yakola, so si lwakuba nti nno amwagala. Wallahu a'lamu. Mukadde wa fono abuuza nti kiri wajibu omukyala okwambala sokisi ng'agenda okusaala. Mukadde wange ow'ekitiibwa, olunaku olumu Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalamu yagamba nti man jarra thawbahu min al-khuyala'i lam yanzuri Allahu ilayhi. Nabbi yagamba nti oyo yenna, yali agamba basajja, oyo yenna akweyesa engoye ze ne zisuka obukongovule mbasajja ne zikka wansi mu ngeri y'okwekuluntaza, lam yanzuri Allahu ilayhi, Allah tagenda kumutunulako. Qalati Ummu Salama kyava agamba Nabbi nti ya Rasulallah, fakaifa tasna'u nisa, abakyala bakole batya bi dhuyulihi. Na dhuyulu kitegeezaamu omuntu ng'ayambadde olugoye naye ekitundu kino ekisembayo wansi, ekisemba wansi eri gye tuyinza okuyita tugeze eddinda. Kati Ummu Salama abuuza omubaka nti abakyala bo bakole batya bidhuyulihinna, olw'ekitundu kyabwe eky'olugoye ekya wansi. Nabbi n'amugamba alayhi salatu wassalamu nti
turukhinahu shiburan ekitundu ekyo ekyawansi ekisembayo omukyala akyongereko oluta. Qalat Ummu Salama n'agamba nabbi nti idhan tankashifa aqdamuhunna, bwe kibanga ebigere by'omukyala ebyo bisigadde birabikanga tekibibise kyayongeddeko. Nabbi n'amugamba turukhinahu dhira'an, kakati ayongereko omukono, la tazida alayhi, tayongerako. Hadithi esooka. Hadithi eyokubiri Ibn Abbas, Ibn Umar, Aisha radiyallahu anhum bagamba kyombaka yagamba sallallahu alayhi wasallam nti la yaqbalu Allahu salata haidin ayi albaligha, Allah takkiriza swala ya mwana yenna muwala akuze illa bikhumari, okujjako ateeka okubanga yebikiridde omutwe, ayi ghita'u ra'si, ateeka okubanga abisse omutwe. Ummu Salama radiyallahu anha kiyava agamba, kiyava abuuza nabbi nti ya Rasulallah atusalli almar'atu fi dir'in ayi alqamis, omukyala asaalire mu kanzu wa khumari ng'abiseeko n'ekitambaala bighairi izari, nga tataddeeko nkutu. Nabbi kyava agamba alayhi salatu wassalam nti idha kana diri'u sabighan yughatti dhuhura qadamaiha, bwe kibanga egundi eyo ekanzu eyo gyayambadde kamisu ng'ebuna ng'ebikka n'ebigere ebyo byonna. Eyo hadithi yakubiri. Hadithi eyokusatu, waliwo omuntu omu yajje wa Aisha radiyallahu anha n'amugamba nti kam tusalli almar'a min athiyabi, nti omukyala asaalira mu ngoye mmeka? Aisha n'amugamba radiyallahu anha nti sal Aliya ibn Abi Talib, genda obuze Ali, thumma rji' ilayya, n'oluvannyuma bw'omala okubuuza Ali komawo gyendi, fa akhbirini, ombuulire byanaaba akugambye Ali. Kati omukyalo omuntu ono yabuuza Ali, kyaba agenda wa Ali n'amubuuza nti wange Ali, omukyala asaalira mu ngoye mmeka? Ali n'amugamba nti fil khumari, ateekako ekitambaala ku mutwe kyemuyita ekikaaya, wal qamis, n'ekikanzu n'ekkanzu kyemuyita ennankani, olugoye oluva waggulu eno lukka wansi eri, saabighu, olugoye olwo nga lumubuna yenna lumubikka paka ku bigere eri. Faraja'a ila Aisha radiyallahu anha, naddaye wa Aisha radiyallahu anha, fa akhbaraha, namubuulya. Faqalat Aisha n'agamba sadaqa, Ali kyakugambye mazima. Kyetufuna mu hadithi eyo munnange nti obusiraamu bwatulagirira nti okwambala kw'omukyala kuteekwa okubanga kukkira ddala wansi olugoye nga lubikka ebigere bye byonna. Kati omukyala ebbanga lyamala nga ayambadde olugoye oli ku mateeka ag'obusiraamu, gombaka bwe yagamba nti idha kana, bwe kibanga olugoye olwo nga toghatti dhuhura qadamaiha, nga lubikka ebigere by'omukyala byonna, ne bw'aba tayambadde sokisi mutawaana. Ekiviirako abakyala okwambala sokisi ki? Kwe kubeera nti olugoye lwe agenda n'alwambala naye nga terubikka bigere. Kati mu kwagala okubikka ebigere n'asala okwambala sokisi, naye nga si tteeka nti omukyala alina kwambala sokisi bw'abeera nga asadde asala wa innama ekyamulagirwa omubaka Muhammad alayhi salatu wasallam kwe kubeera nga ayambala olugoye nga lubikka ebigere byonna nga bwe kyajja mu bigambo byonna byonna. Naye nga si mutawaana insha Allahu taala bw'ayambala sokisi ze ezo, wayikaana nti ba'du ahli al-ilmi balina engeri gye bakitunulyamu nga baga nti omukyala addeko asuli olugoye lwennyini omubaka lwe yamusomesa okwambala, so si kwambala katundu waggulu wansi aseeyo sokisi. Wallahu a'lam. Naam. Kakati munnaffe abuuza nti kikkirizibwa omukyala okuyunga ku nviiri olw'ensonga nti yabaddeko eyo mwalimu n'asomesa, oba mukyala yamubuuza nti omwalimu yali mu kitundu omwo ng'asomesa, n'agamba nti omukyala okwambala enviiri okuyunga enviiri ze kibalwa mu by'okwewunda kw'omukyala. Ekintu ekyo kiri kitya? Muganda wange ow'ekitiibwa omubaka yagamba alayhi salatu wassalamu nti la'ana Allahu alwasila walmustawsila walwashima walmustawshima. Nabbi yagamba nti Allah yakolimira subhanahu wa ta'ala alwasila hiya allati tasilu sha'riha bi sha'rin akhar. Wasila ye muntu ayunga enviiri ze n'aziyungako enviiri endala. Kakati nabbi yagamba nti Allah yakolimira omukyala yenna omuntu ayunga ku nviiri n'oyo asaba okuyungwako enviiri, walwashima walmustawshima, n'ono ayeekuba obutulituli ku mubiri gwe nga bw'olaba buttatu, oba nga bw'olaba n'abadinka, oba bw'olaba abamasaya abo batunda eddagala omwo. Nabbi yagamba nti Allah yabakolimira. Kakati ne kibeera nga mu hadithi eyo ne hadithi endala tufunamu asasi, tufunamu ekikolo ky'okubeera nti okuyunga ku nviiri n'ekifaanane n'enviiri zennyini oba n'ekifaanane enviiri obusiraamu tebukikkiriza mu ngeri y'okunoonya nti wanvuye enviiri. Waliwo omukyalo omu yajja ewa Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam n'amugamba nti ya Rasulallah, inna bintan li, muwala wange arus, mugole agenda kufumbirwa, wa annaha ishtakati fatamazzaqat sha'ruha, nti muwala wange oyo yalwadde
kakati bwe yalwadde enviiri zonna ne zimukutukako ku mutwe ate nga munnange muwala agenda kufumbirwa okiwulidde bulungi kati wamala okubeera nga agenda kufumbirwa mugole kati enviiri zonna zakutuse fahal junahu nine okunenyezebwa kwonna in wasaltu laha fihi bwe mbanga enviiri z'omuwala oyo nziyunzeeko ekintu kyonna faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam nabbi namugamba la'ana Allahu alwasila walmustawsila Allah yakolimira oyayunga ku nviiri n'oyasaba okuyungwa ku nviiri kati sebo bwe kibanga waliyo omuwalimu asomesa nti okuyunga ku nviiri kyakwewunda kya mukyala eri bbaawe mumwe mwenna kimanyi bulungi bane nti mukimanyi bulungi ddala nti tewali mugaso tewali mukyala wasinga kweteekateekera bbaawe wasinga kwetaaga kweteekateekera bbaawe ng'omukyala olunaku lwasooka okusinkana omusajja buli kalungi konna akeetaagisa omukyala akeeteekako senga abeera akafunye naye ono omukyala yajja ewa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam n'amusaba nti muwala we yalwadde enviiri zonna ne zikutuka ku mutwe kati ye nga talinaako na kubeerako of course naye nabbi ng'asaba nabbi amukkiriza ayungeko nabbi n'amuga la'ana Allahu alwasila walmustawsila Allah yakolimira oyayunga ku nviiri n'asaba okuyungwako n'olwekyo ssebo ti omukyala Allah gw'ataawa nviiri nnyingi asigale n'ezo insha Allahu taala zayina entono alongoose ezo okusinga lwanakola ekintu ekijja omusuula mu busungu bwa Allah subhanahu wa taala wallahu a'lam. Mukadde waffe abuuza nti kakande wasomesaawo n'ogamba nti omukafiiri tasaba dduwa Allah n'ajanukula kakati ffe tubeere eno tuyekolagana n'abakafiiri n'omuyamba mu kino n'omuyamba mu kiri kati okuyamba omukafiiri kiriyuziresi tubaleke okubayamba munnange ekituufu kiri mu mazima nti bakadde baffe baulama bagamba nti aya Allah yagamba mu suratu al-Ghafir aya ya 50 nti wama du'aul kafirina illa fi dalal ayi nti tekuli okusaba ko mukafiri okujjako nga kubeera mbubuze ayi batilun laghin eduwa yo mukafiri ebeera nfu era esazibwamu wagisabidde li anna al-kufra olwensonga nti omuntu okubeera omukafiri muhbitu li jami'il a'mal ekyo kyokka kisazisaamu emirimu gye gyonna swaddan li ijabati addu'a era ekyo kibulokinga okwanukula kw'edduwa ze zonna ayi la yustajabu lahum abakafiri tebakola ki tebanukula dduwa zaabwe si kyekyoka ne bagamba baulama nti waliwo aya emwe eri mu suratu ar-Ra'd nga baulama bagamba nti Allah yali ategeezaamu ekimu ku biro kubenti nti wama du'aul kafirina illa fi dalal ay ibadatuhum lil asnan okusinza kuno kwe basinzaamu amasanamu bagasinza mu bukyamu bamala biseera bye au haqiqatu du'a oba okusaba kwennyini kwe basabamu Allah tabaraka wa ta'ala nayimira nasaba edduwa illa fi dalal okujjako nga bubuze ayi diyahu amakulu okusaba okwo konna kuba kugendedde bwereera abamaze ebiseera kati baulama batugamba nti omukafiri talina dduwa gy'asaba Allah n'agyanukula mu birungi ebyetaagibwa abamu bagamba nti Allah yali ategeezaamu ku akhira amma ng'ekigambo kiri jjeno kasitabeera mukafiri au kama inda ahli al-ilm kakati gwakolaganye n'omukafiri Allah yagamba mu Qur'ani nti la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين الله تبغانا nga kolagana n'abakafiri aba batabalwanyisiza ku ddiini yammwe Allah ga era batabafulumyanga mayumba gammwe eyo aya Allah lyategeeza basahaba bana abasengulu okuva kugenda e Madina Allah gamba antabarruhum abakafiri abo mbayise bulungi watuqsitu ilayhim era mwenkanye nga wakati waabwe wallahu yuhibbul muqsitin kakati gwe wofuniramu empeera ofuna empeera ewa Allah tabaraka wa taala olw'okusamu nkola etteeka eryo ti omukafiri bw'abeera nga ali awo omusajja muntu mulamu bali mwatunga bantu balamu bw'omusasu bw'omuwola akomyawo bw'ogenda kudduka n'omugamba nti mpola akuwa amakulu ng'ali awo bw'akusanga mu kkubo akutwalako takuleka na kibintu ebityo oyo Allah tagaana nga kukolagana naye mu mbeera yonna okitegedde munnange kakati gwe wawo ofuniramu kuteeka mu nkola etteeka lya Allah eryakulagira okukolagana obulungi n'abantu abo so si kolagana naye nti akusabiri Allah amwanukule ofune wabula okolagana naye olw'ekiragiro kya Allah ekyakulagira okubeera nga okolagana naye bulungi era nga obisa bulungi insha Allah ta'ala n'obeera nga mu mbeera eyo ssebo ofunamu obulungi olw'ekyo so si lwakumukolera mbaka yagaa nti wa khaliqin nasa
kolagana bulungi n'abantu n'empisa ennungi. Kati omukafiri eyo hadith lafuz eri umumu eri amu ebuna abantu bonna omukafiri n'atali. Kati amakulu tukolagana nabo mu mbeera ennungi. Olunaku olumu wali omuvubuka omu yajja n'alwala Madina, ali mwana wa Muyudaaya, nabbi n'agendayo okumulaba nga mulwadde. Kakati nabbi atuuka amulaba nga ali mu mbeera mbi, nabbi kyava amutuusako meseji y'obusiraamu. Okitawe n'amugamba ati ajibu aba Qasim, yanukula mubaka wa Allah tata wa Qasim anukula. Omuvubuka n'asiramu kabya siramu kabaya siramu kabwati Allah n'amujjamu nabbi n'agamba alhamdulillah, nebaza Allah tabaraka wa taala alladhi anqadhahu, oyo Allah amuwonyeza ayisiriza kunze n'abeera nga amuwonya omuliro. Kati kitegeeza nti nabbi ogenda okulambula omukafiri oyo kiba kitegeeza nti enkolagana yaliwo nabo. Kati naawe okolagana n'omukafiri ng'obudde bwonna otaddewo olutindo insha Allahu taala, Allah kwono ito okubeera ng'omutuusako ekigambo eky'obusiraamu, Allah abeere nga asobola omulungamya senga Allah yamuwa obulunga muso si kolagana naye nti akusabire edduwa obeere ng'ofuna musebo nekibeera nga ofuniramu mu kuteeka mu nkola tteeka lya Allah tabaraka wa taala, era n'obeera ng'ofunamu mu kubeera nti nno ogonde okopye eyali enkola ya nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam, ono munnaffe yabuuzizza ono mwannyinaffe yabuuzizza nti nzikirizibwa, ayogedde ebigambo bingi, ali eyo bamukozesa bamubonyabonya nakinaki, tebamukiriza genda kusaala, atya nti senga n'abatababuulidde mazima bayinza okumubonyabonya ne bamukola ebintu bingi. Kati akkirizibwa okubalimba nti kano kengenze bannange nja kudda temufaayo. Munaye obusiraamu tebukute. Olunaku olumu waliwo basahaba baali babiri ku mulamu bwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam. Kakati baali batambula bayita mu kitundu, oyo mumanye omusajja bamuyitanga Musailama al-Kadhabu, yali yerangirirako obwa nabbi. Kati basahaba baali batambula babiri, basahaba ba nabbi Muhammad basajja ba Musailama ne batwala basahaba abo babatwali wa Musailama. Kati Musailama ababuuza nti madha, abuuza omu amugamba nti madha taqulu ala Muhammadi, ndi musajja gwe sahabi gwe oyogera ki ku Muhammadi? Omusajja ono sahabi n'amugamba nti huwa rasulullah, Muhammadi mubaka wa Allah tabaraka wa taala. N'amugamba nti madha taqulu fiya, ate fe otwogerako ki? Kati Omusailama ng'ayagala sahabi ono agambe nti naawe oli nabbi, kuba Musailama yali yeeyita nabbi naye nga si kituufu. Kati omusajja ono kyava agamba sahabi wa nabbi Muhammad mu ngeri ey'okunoonya okwetaasa, n'amugamba nti wa anta, naawe Musailama oli nabbi. Kakati Musailama n'amuta n'agenda. Bwe yagenda n'abuuza owokubiri, kuba baali babiri, nti madha taqulu ala Muhammad omwogerako ki? N'amugamba nti huwa rasulullah, Muhammad mbaka wa Allah. N'amubuuza Musailama nti madha taqulu fiya, ate ezo njogerako ki? Kati omusajja ono teyayogera ng'oli. Omusajja ono kyava amugamba nti ekigambo kino ekisembyeyo ky'ogamba sikiwulidde, amakulu ekyombuuziza nti ate fe otwogerako ki? Sahabi oyo kyeyali akola, yali abuzaabuza Musailama amakulu, alowooza nti anaamuvaako. N'addamu n'amubuuza Musailama nti Muhammad omwogerako nti nabbi, ate fe otwogerako ki? Nti ekyo sikiwulidde kyombuuziza. Yakimbuuza emirundi esatu Musailama n'alagira omusajja n'agenda n'attibwa sahabi, nga Musailama kyeyali ayagala nti naye agambe nti nabbi ng'oli bwe yakyogedde. N'olye bwe gwatuuka ewa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam nti basahaba bo bakwatiddwa Musailama ng'abaagala bakakase nti nabbi, omwo n'akakasa nti nabbi, ate oli n'agaana okukakasa. Nabbi n'agamba nti amal awwal, ono asoose amala birukhsa, akozesezza olukusa obusiraamu lwe bwamuwa amakulu nti omuntu bw'alaba nti ali mu buzibu, saawa yonna asuubira okugwa mu buzibu, akkirizibwa okuteekawo embeera yonna enaamutaasa, nawakubadde olusinga obusiraamu bubeera bwagigaana mu ngeri endala. N'agamba nti amma thani, wabula ono owookubiri ayolesezza azima, ayolesezza obunywevu obumalirivu ku ddiini ye, amakulu ne kibeera nti nno bombi nabbi Muhammad yabakkiriza. Kati mbusiraamu kino kye bayita arrukhsa wal azima. Rukhsa kitegeeza ki? Kitegeeza akachansi obusiraamu ke bwakuwa ak'okubeera ng'osomoka ekizibu inshallah. Kati munnange kasita omala okukakasa nti singa ono bagamba ekituufu bajja kutuluguja nga bwe yagamba inshallah, obusiraamu tebukugaana, osobola okubagamba kyolaba inshallah taala. Wallahu a'lam, nti kyekijja okukusimatusa akavuyo ako munnange koolimu. Munnaffe ono yabuuzizza nti ku muzadde n'omwana ani asiima omukyala agenda okuwasibwa? Tugeze omuvubuka atuuse okuwasa, kakati bw'atuuka okuwasa, kati ku babiri bano kitaawo oba waali oba nnyina, ani asiima omukyala gwagenda okuwasa? Munnange omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam yatugamba hadithi nga ntuufu. Yagamba alayhi salatu wassalam
idha khataba ahadukum mar'atan fala junaha alayhi an yanzura minha idha kana inma yanzuru ilayha li khitbatin wa in kanat la ta'lam. Nabbi agamba tiwaberanga yogereza omu omukyala amutunuleka mulaba naye bwafaanana naki bwe kibanga kisobose. Nabbi n'agamba nti inma yanzuru ilayha, olw'ensonga nti omuntu oyo ekimutunuza eri omukyala li khitiba lwakubanga amwogereza wa in kanat la ta'lam, nawakubadde ng'ekikoze wadde ng'omuwala tategedde. Omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam yateekanga nnyo essira ku kigambo ky'omuntu okusooka okwetegereza omukyala gwagenda okuwasa ye ng'omuntu so si kumumulabira. Omuzadde ekigambo kino ekyokusiima omuntu ono gwogenda okuwasa, Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu yajja nayogereza omukyala, bw'amwogereza Nabbi kyava amugamba nti unzuru ilayha fa innahu ahara an yu'dama bainakuma. Mughira yayogereza omukyala, kati bw'amwogereza Nabbi n'amugamba nti unzuru ilayha, genda otunulire omukyala oyo, fa innahu ahara an yu'dama bainakuma, olw'ensonga nti ekyo kijja kubayambako okubeera nga amaka gammwe gabeeramu essanyu n'omukwana, amakulu g'okuwasa omukyala ng'obeera omusiimi. Kati ekigambo ky'okusiima omukyala n'ekikula kye nga bw'afaanana, osobola okuba nga oyagala omukyala mweru oba muwanvu oba mu kika ky'omuntu, buli muntu nga bw'obeera osiimye, ekyo kiri eri ono agenda okuwasa omukyala yennyini yateekeddwa okusiima omukyala, tebamusiimira. Wabula mukadde wasobola kuyamba ki? Mukadde wasobola okulaba nti omukyala olusi gwogenda okuwasa si wampisa nnungi, olusanyiza okubaako ne byamumanyiko olusi mu famire naki, olwo mukadde wo yakkirizibwa okubeera nga akuwabula mu mbeera eyo nti mwana wange oyo omuwala muleke olw'ensonga eno neeno so si kugamba nti ayinza okukaka nti anze oyo gwe nsiimi olina okumuwasa, olw'ensonga nti embeera eyo oluusi omuvubuka ono bw'abeera nga si asimye omukyala obutereevu kitera okuvaamu obuzibu mu ngeri emu oba endala. Wallahu a'lam. Amakulu nti gwe olina okwesimira omukyala ogwogenda okuwasa bw'omala okubeera ng'omusiimi. Mukadde wakuyamba ddi? Akuyambako okubeera ng'oluusi yeetegereza mbeera z'omukyala yennyini, oyinza okuba ng'omusiimye naye nga muyaaye oba ng'alina ensonga yonna, kati mukadde wakuyambira. Amma mukadde tekikkirizibwa. Kati mukadde bw'abeera nga yakulabidde omukyala, okulaba kwe kwakulabiddemu omukyala kuteekwa kuba nga kukwataganye ne okusiima ko. Ono munnaffe bamuyita Abdul Aziz Semakula yabuuza ku kigambo kya musajja oli omulogo gwakolagana naye, mulogo oyo nakina kyakkiririza simanyi mu mizimu nakikkiriza mbulogo amanyi nti ewava emikisa. Munnange abantu abafaanana bwe batyo tetukkirizibwa kukolagana nabo, olw'ensonga nti ebiseera ebisinga obungi embeera eyetera nnyo mpola mpola Allah singa takunywezezza esobola okukosa obukkiriza abo. Bwe kibeera nga Allah bwe yakuwa nti oli musajja muyigirize wasoma obusawo bwe inshallah ta'ala obumanyi vijulu kukawaali inshallah ta'ala oveewo genda ofune eddwaliro eddala gy'onookolera nga teri bintu bikweraliikiriza na kuwangala n'abantu bakafiri bafaanana bwe bati. Abantu bangi bawangala ku mirimu ng'eriyo obukyamu obutagambika, abeekwasa ebintu nti omutali, naye munnanga amagezi inshallah gakuweebwa kwe kubeera ng'ovaawo obeere ogende ng'onoonya omulimu omulala oba ng'onoonya abantu abala inshallah ta'ala bonookolagana nabo. Eddiini yaffe tetukkiriza kukolagana n'abantu baatiikirivu mu bukaafiri buyitiridde. Wabaawo omuntu nga mukaafiri naye nga at least obukaafiri bwe kale bulimuko ku buntu bulamu. Waliwo abakaafiri abamu nga balimuko ku buntu bulamu, hatta osinguza okusanga omuntu nga ali omukaafiri naye nga gama takkiriza ye mu bintu bya kirogo ng'era tabikkiririzamu. Kitegedde bulungi, ye ali awo mukaafiri bukaafiri awakanya Allah yagaana okumukkiriza naye nga agamba nti nze sikkiririza mu bulogo. Naye omuntu okuteekako obukaafiri obutakkiriza Allah tabaraka wa ta'ala nassaako obukaafiri oba obulogo, munnanga afaanana bw'atyo tetukkirizibwa kuwangaala naye wadde okukolagana naye, olw'ensonga nti ebiseera ebisinga obungi batera nnyo okukosa eddiini y'abantu. Si kye kyokka nti obusungu bwa Allah senga busse mu maka ago oyinza okwesiŋŋaana nga naawe bukusanzeemu. Wallahu a'lamu. Leka nsooke nsindike ebibuuzo bino insha Allah ta'ala. Saba Allah abeere nga akkiriza. Assalamu alaikum warahmatullahi